nnaku boobira bamawulire gaffe agataliiko nfuufu. Nkwaniriza nnyo nze Shafa Bakatamale ne munnange Mibu Mulungi. Nsabukiriza tufuna ebigulumbali matulinago mubujjuvu tovaawo. Ebikulu mu gataliiko nfuufu nga biwagiddwa. Distillers, Basangibwa, and Ajana Nkumbi, opposite Shello Kaza. Taste the greatness. So orange pretty, taste it and love it. Prestige Margarine! Margarine is good for everyone. When you eat it, it makes your body grow strong and healthy. So always spread it, taste it, and love it. Prestige Margarine! Every activity, you need a refreshment. Find Chituzi Drink in a shop or a supermarket near you. For more information, to come here call Chituzi. Abatuuze Abaagobye Mukazimuggya ne bazzaayo nnamba emu Bafunvubidde. Tetujja kukkiriza basajja kujooga bakazi. Siyinza kiddamu kikkiriza. Poliisi ekubye omusuubuzi Amasasi n'afa ng'etaasa agambibwa okutta omuntu. Poliisi y'essomuto eyo yeetaaga kuddako. Abatuuze bakoze akabaga nga beekulisa Ssentebe aludde ng'amalizza akakanja. Badereva balumbye poliisi nga bajulumiriza obutafaayo ng'emmotoka zaabwe zibbibwa.